po jako akawuwo kuba likola kinene nnyo ku ggombolola y'e Nabweru. Abatuuze ku kyalo ky'Ekirinyabigo e Kawanda mu ggombolola y'e Nabweru mu disitulikiti y'e Wakiso beemulugunyiza ku ngeri oluguudo oluva mu Kivvulu okutuuka e Kirinyabigo gye lufaananamu olw'ebinnya ebijjudde mu kkubo lino. Olw'okulaba nti lubaddeko ebinnya biwanvu, emmotoka zikkamu kati zitandise n'okukola kuyingira ku maduuka. Edduuka libadde lya mitwalo 2 kati lyagenze ku mitwalo 15 ng'oluguudo lubi. Enguudo mbi nnyo nnyo. Abatuuze bino babyogedde babadde bakola bulungi bwansi nga bagezaako okuziba ekkubo lino nga bagamba nti libadde lisusse okubeeramu ebinnya nga abatuuze babadde bayitiridde n'okugwa ebigo naddala abakozesa entambula eya boodabooda. Baaliwo kakolansi okuva nekakoma mu Kivvulu kati okuva mu Kivvulu okuyita ku poliisi paka ku jjere Kirinyabigo awantu wonna wabi. Kati tusazeewo ne tukolamu omulimu ng'akakiiko ak'ekyalo n'abatuuze tusalawo tutereeze ki tubere nga tutereeze ekkubo. Bano bagamba nti oluguudo luno bakoma ku lukola okuva omugenzi Abiriga lwe yattibwa ng'omukulembeze w'eggwanga lwe yajja ebinnya ne bimuyisa bubi n'asuubiza abatuuze nga bwakomawo kyokka mu kuddayo yali tannaba nakutuuka ku siteegi y'e Kawanda nga guleede emaze okutuuka era bwe batyo ne batandika okulukola wabula bagamba nti bano beekolera gaddi bengalye. Oluguudo luno lwatuweebwa Pulezidenti Museveni tukola okuva mu Kawanda tawuni mu tawuni wali nga lukolebwa nga Abiriga Road ne balubuzaabuza ne bakola Kivvulu. Kati luno chairman w'ekyalo avuddeyo ng'alaba oluguudo lufu nnyo n'abatuuze ne bayamba tukole ekkubo lino. So tusaba banannyini oli waggulu batukwasizeeko batuweereze ku malamu tweyongere tukole oluguudo luno baffe tulukoze lwa bulungi bwansi nga Kabaka bwe yakubye omulanga. Abatuuze era bategeeza ng'oluguudo luno enfunda nnyingi bazze babasuubiza okulukola naye nga bikomaawo. Era tusaba ab'emisolo ku Mande batuwadde ebipapula by'emisolo tebajja babeereyo tumale okwetereza sente zagenze ku kkubo. Bwe batyo basabye gavumenti okubatereereza embeera y'oluguudo luno olw'ensonga nti kati kafuuse akattiro. Bitutta ddala ate ab'emmotoka balina emmotoka tezikyatambula, emmotoka zikoma eri ebinnya biyitirivu nnyo Ekirinyabigo wano okuva ku poliisi y'e Kawanda okutuuka Ekirinyabigo otwala kumpi essaawa 2 eyandibadde atambuliddewo eddakiika 2. So tusaba gavumenti bw'eba esobola etuweereze ku buyambi oba guleede ejje etulimire ku kkubo lino. Nkubiriza gavumenti ne bye twalonda ku gavumenti biki bafube nnyo okulaba nga bajja tutereeza ewantu wano kubanga ebinnya bingi ate nga abantu tuli bangi. Ajje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Oluguudo naye Museveni bwe yagamba nti oluguudo lulimu bajja ne baawala katamu bwe bati kujjako miti ku kkubo tebajja kutereeza ne bayiwayiwa mu malamu ne bagenda.